Kale, oli ku Ugandan lifestyle. Amanya nzise kwa mulishine. Mwebale kwe kumirako. Mwebale kulaba na kukobelida. Unako olwaleero oluvannyuma lw'okukola research na buli kimu. N'enkizuula nti abantu abasinga obungi bagenda okukuba ekyeyo. Matunga ekimututte agamba wayi kangende nguleyo kapoloti kangende n'enzimbire ennyumba y'ebirooto byange. Wano ku lifestyle emboozi ezimu tuzikola nga twagala kuyigiriza abantu na kubawonya. Omanyi omuntu osobola okubeera eyo ng'ogamba kino ekintu kisoboka. Kino kintu kisoboka nga tomanyi butya woyinza kitandikamu na butya woyinza kikolamu. Nga ne wobaako gwe weebuuza sente zaakugamba kikolera ng'olabira ddala mu butuufu sente ziri waggulu nnyo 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 nnyo. Y'ensonga lwaki tugamba nti we tubanga at least ko tuyina obwongo obw'enjawulo ku mmwe oba ku bantu abalala mu ekyo kye tubeera tumanyi. Tusalawo ne tugamba katujje tubeeko naye engeri gye tubasomesaamu mwatu naawe n'osobola okuba ng'oyiga. Kale, katugwawe nawe nnayirayo akadde akatonotono nandyagadde owulirize ku ngeri butya gwewe naali eyo gy'osobola okuzimbamu ennyumba y'ebirooto byo era sente meka z'osobola okukozesa ennyumba eyo gijjako engalo ng'oyingira nnyingire kwebaka. Tolaba nti eno kina engeri gye kigenda okugasaamu mwana wa maama, mwana wa taata, gwewe nawe nna ali eyo. Yes, kati ngenda kubanga nkubuulira emiwendo gy'ebintu butawe bitundibwa na bipimo ki by'oyinza okukozesa okusobola okulaba nga mu butuufu ekintu ekyo okiggusa ne kibeera kirungi bulungi. Ate mubeerawe ne mugamba segawa kati kambalage a professional yange weeri eri mu byakuzimba. Era ensonga lwaki nsazeewo nzije mbayitiremu mbabuuliremu biki by'oyinza okukozesa era biki ebyetaagisa okuzimba ennyumba ey'ebirooto byo. Ennyumba gye tugenda okubanga tubala emiwendo gyayo, ennyumba eno ya bisenge bina. Owulira? Ya bisenge bina. Okay, abantu abasinga bwe tugamba ebisenge bina mubala ebyo ebijjuvu, temubala dining, temubala seating. Kale, katugambe nti kale, seating ne dining ekyo kimu. Nze we mbambi bala. Then, ne tubalawo katugeze ekyabagenyi bibiri. Ne tubalako ekyabakulu, that is master bedroom, bisatu. Then, ne tubala n'ekyabaana. Awo tuba tutandika, gw'osobola okugamba nti ennyumba eba ya bisenge bisatu eyo. Oba tobaze seating na dining. Nawe muzikambi bale wamu mu ngeri gye musobola mwena mwena okitegeera. Amaka ago geetaagisa sente mmeka? Olina teekamu mmeka okusobola okulaba nga mu butuufu ogazimba ne gafaanana bulungi nnyo nga bw'obeera ogaagala. Gatwala sente mpitirivu nnyo naye ngena sooka mbabuulireko ebyetaagisa ennyumba eno okuyimirirawo. Oleme kuferebwa, oleme kubibwa. Na obereko ne idea kuchicho ya galo kora. Buli muntu kunsi aplaninga kura afune senda azimbe. Buli muntu kunsi aplaninga kugula poroti. Poroti wajigula uplaninga kuzimba ko. Na obo planinga kutika kunyumba za bapangisa. Era mbirozo bi ogabalu na kunumu na ngejagalo bako na amaka. Tuchulira bulungi nyecho. Yes, na ye gwenga gwe ewa mwe ne mu family. Oyinayo omuntu gw'oyinza okwesiga mu kuzimbira. Omuntu bw'akugamba nti munnange omusenyu gwa sente bweziti gw'okyekakasa era ojja kugendera ku byakugambye. Omuntu ojja kujja kugamba nti mwattu tutunda bulooka ez'amakoona, tutunda bulooka ez'ensonda. Okifuna bulungi nnyo n'akunumbuuza yammeka nti eba ya 10,000 kati njagadde nkuzibula amaaso otegeere. Ayiga ayina obudde baamu by'okwata. Kale, nga tutandise ennyumba eyo nga w'ogiraba mu kifaananyi y'ennyumba gye tugenda okwogera emiwendo gya sente mmeka egyetaagisa okusobola okulaba ng'ogiyimirizaawo. Okifuna bulungi nnyo. Kale nja kutandikira waneeno nti ennyumba eyo bwe tuba tutandika okugizimba tujja tunja bino bintu wammanga. Ne w'oba oli ku kyeyo, n'oba oli wa
oberengo obimanyi mmutwego ngomudwa gamo musenyu gwa mitwala asatu mukanedda to nimba sega wayagamo musenyu guli mu range ya sente bwezite ojifuna kisinzira woboli tolozo okuzimba ku lusozi waggulu olozente mmoroke jatusa yo musenyu ku mitwalo 10 na gomo ba 12 kisinzira woboli kati tujatandika waneno kankuterewo ndoza kuna rabida chiche nabanjogerako walotandikirawa tujatandika nti omuntu waneno enyumba eyo nga wetaga ogizimba njogera ku nyumba eri standard si yakubirira kiregeza emiwendo jengeno bagamba gisobola okukako wansi wa sente zineno naye nga si nnyo mukwate bulungi njogera ku nyumba eri standard si nyumba nti buli kimu kubirira wabula njogera ku nyumba eri standard nga maka agaddala ngengelo tandikirako okifuna bulungi nnyo si kubirira wanizo okulya price y'ekintu gye njogedde noga banange nga bya buseere nedda osobola okupatikana n'onoonya omuntu asokuwa ekika wansi weezo naye ze njogedde njagadde kuwa standard n'obeera bakugambye tokuba nnyo nduulu gamba banange nga bya bbeeyi njagala nkuwa ebbeeyi y'ebintu na buli kimu omanye yona yona gy'oba osinzidde omanye nti mwattu tebakufeze oba bakufera kati enyumba eyo gyetwogeddeko anti ojja tunula kijja kwetaagisa amabulooka okugamba nti no tugizimba okugituusa wall plate amabulooka agasoba mu mitwalo ebiri emitwalo ebiri egy'amabulooka enyumba ennungi esobola ozimbibwa amabulooka ag'ettaka naye ate ennyumba engumu obulungi esobola ozimbibwa amabulooka ag'ebbumba ebbulooka limu ery'ebbumba mwana wa maama osolisa nkunusu bisatu mwaga bisatu mwa ataano kiregeeza amabulooka emitwalo ebiri ogenda gagula obukadde musanvu si nti ogenda gagula omulundi gumu nedda osobola okgakasooka enguleko amabulooka 12 n'ozimba mpola mpola si byampaka okitegeera n'omanya nti nno ennyumba ey'okutuuka ku olupuleeti ojja kwetaaga omusenyu ogw'ennyanja ojja kwetaaga omusenyu ogwa pulasita olw'ensonga nti omusenyu ogw'ennyanja gwe gusinga okwetaagisibwa mu kuzimba kuba gwe gusiba amataffaali ne pulasita n'abeeramu mu mpola mpola era waneeno ennyumba ogituusa ku olupuleeti kijja kwetaagisa emmotoka 8 pulasita kikwetaagisa emmotoka 6 omusenyu kisinzira w'oguguze osobola okugula ewantu gwe gwa 8, 10, 11, 12 kisinzira ne kati nze kanteekewo nti omusenyu emmotoka katugezewo ebanga ya 11 eya pulasita nga ey'ennyanja ya 12 kati nze nja kigatta wamu nti gonagona gwa 12 mwana wa maama emmotoka 8 ejennyanja ojja kubanga ozigula emitwalo 9 pulasita omanye nti emmotoka 6 ku mitwalo 12 gy'emitwalo 72 okyaba bulungi nnyo wano ojja kwetaagisa okuzimbisa obusawo bwa seminti obusawo obusoba mu 10 100 bags okifuna bulungi buli nsawo katugibalira emitwalo 2 8 bwe bukadde 2 mu emitwalo 8 tugatteko emiti emiti ojja kwebuuza gyaki gituyambako mwattu bwe tuba nti tuyinawo oba tutuuse mu madinisa ne tuteekawo okusobola okutuulako okuzimba okwongerayo kati awo ojja kugulayo emiti gyo mwattu nga 50 ndi gisobola n'okuyambako mu birala kifuna bulungi naye mwegendereze nnyo emiti egyo gye baba bakozesezza okubamu emisumaali omutagikozesa mu kusereka kati gwe gibale bw'otyo kifuna bulungi nti emiti 50 osobola okufuna omuti ku 13 naye nze kangibalire emiti ku 14 nti emiti 50 gy'emitwalo 2 otegedde omugaso gwazo then wano tujja kubala tripu y'omusenyu tripu y'amayinja tripu y'amayinja gana amayinja ge gatuyambako singa tuba tutuuse okuyiwa biimu okiwulira amayinja ago gatuyambako era tripu emu nja gibalira emitwalo 16 ate era nga gye tuyitaaga okifuna nja kugattirako emitayimbwa
Emitayimbwa tujja kwetaga emitayimbwa 40. Si bineno nti katusibako maaso mu mbiri zetu sibaawo, tusibaawo no maaso wakwate oluggi n'eddinisa. Nakyo osobola okukikola ennyumba n'ebeerawo. Naye nkubuulira ekiri ku standard nti emitayimbwa 40 gye gyetaagisa. Buli mutayimbwa tebakukuza omutayimbwa ogwa kalina. Omutayimbwa ogwa kalina si gwe gumu n'ogwa bimu. Osobola okugukozesa bw'oba oyagala. Naye kati tetuli mu byakudiibuuda. Osobola okwesanga buli mutayimbwa okubalya ku 2 n'ekitundu. Emitayimbwa 40 bala akakadde kalamba. Kati tudda ku rings. Rings bw'eba obuntu bw'olaba bwe basibisa emitayimbwa. Okifuna bulungi nnyo. Ojja kwetaaga bo ring 30. Ofuna bulungi nnyo. Ring 30 buli kamu kanusu kanana. Buringi 30 gye mitwalo 2 mwena. Nchidamu. Then twetaaga binding wires. Bwezo wires zetukozesa okusiba gino emitayimbwa ku ringi zino zisobola okunywera. Ojifuna. Era wano tujja kubeera nga twetaaga kilo 30 eja binding wires. Tulabenga buli kilo ya kakaga. Kilo 30 tubera togerera mu 18. Twetaaga embaawo. Embaawo katika ambalenti olubaawo lwa kirundu. Kisinzira woluguze kale lwa nusu kanana. Twetaaga embaawo ezisoba mu 10. Ejo gye 80 oja kwebuza embaawo zino zikola ki? Embaawo zino eno zetusiba wano ku beam emabbali. Tugendo yuwa mweli enkokoto nga zisobola okukola ki? Ojikwata obulungi. Osobola okugamba nti zino embaawo kanzizimbiseeko waneeno okifuna wa malokkala then nzije wate nziteeke wala kiri gy'oli kati nze nkubulira kiri ku standard. Awo tuvaawo weetaaga payani. Payani ndowooza mu bumanyi. Okiwulira? Payani obumanyi. Okasibako oba emiti kuba n'abasereka nga temuyiye bimu n'osibako emiti n'ogatta ne roofingi ne bigendera wamu. Kati payani osogamba nti kangule rolo 5. Buli rolo ojja gisanga ku 30 n'ekitundu gye 17 mu 15. Tujja gattako ekiveera. Ekiveera kino eno kiyamba w'oba ng'ozimba ennyumba kasita otuuka bw'oti ku musingi n'omanya kati waneeno mazo sizimba omusingi ekya 9 kati nzira kuki ku 6. Awo ekyo kiveera kye twalirira wansawo ku musingi ne tulyoka twongerezaako okudda waggulu. Okifuna bulungi nnyo. Kati ekiveera ekyo mwattu ennyumba eno ejja kwetaagisa ekiveera kya 20. Buli mita ya 12 kiregeza zijja kubeera 4. Jijja kubeera 4. Abazimbi bwe bakugamba nti mwattu twetaagayo ebidomola bye tunaasomberamu amazzi na kino na kino na kino na kino. Mwana wa maama buli kidomola kiri ku nusu 7. Omuntu agenda n'azungira mu supermarket bamugeye kidomola kya 1. Ku standard ya bulijjo kiri ku nusu 7 osogula ebidomola 10 ebimu n'omanya nti mugenda bisala basomberengamu omusenyu ebirala n'omanya nti mugenda bisala biberenga ebikalayi mu batoola omusenyu okuzimba ejo 7. Oba olina ebidomola byo ezo ngoze ozisavinga omanya zino ziwonye ng'oleeta ebidomola byo. Naye omuntu akusaba ebidomola nga tobiyina togamba nti ate ebidomola byaki? Muwe sente agule ebidomola. Kale kati bwe tuvaawo tujja kugattako jukira bineeno ebyokusiba bimu nawo wayetaagawo emisumaali n'ebirala. Wano tujja kwetaagayo emisumaali 5 buli kilo ya 15 gye 2.5. Twetaaga 4 kilo 5 15 2.5 3 kilo 5 2.5 2 kilo 5 2.5 katiko yo wakakaga. Okifuna bulungi nnyo. Kitegeeza jibe emitwalo emeka waba wakakaga jiba emitwalo 3. Kifuna bulungi nnyo. Awo tetumanya nti awo tukubyewo oluku mu mutwe. Kitegeeza otumaliriza okuzimba kituba twagala oba kitubeera twetaaga mu bulungi ennyumba katoli situse. Fremu yaye evuddeyo
era n'obala nti n'abagenda okuzimba okujja wansi kusima musingi kusiba bimu kukola biki bajja kusaba ekitone nnyo leba wabukadde musamu n'ekitundu that is abazimbi abali ku standard muzimbi nga kyakola akitegeera yes obukadde musanvu n'ekitundu leba kitegeeza nyumba eyo gikola fremu yayo esobola okumalako obukadde 22 mu bubiri kafunya bulungi nnyo obukadde 2 mu meka 2 mu bubiri kale kati awo nga tuvuddewo enyumba eba tennabakola ki enyumba eba tennabakugwa kubanga bobala matiriyo yekka ojja balanti matiriyo wa bukadde 14 mwemitwalo 5 mu mukaaga mwenkumi 5 wogatta ne leba wabukadde 7 n'ekitundu bwe buli obukadde 2 mu 2 mwemitwalo 6 mwenkumi 5 matiriyo wabukadde 14 byonna byenkubalidde mabuloka bikibiki then leba kati gwosoka kwesotinga ne engine yawo neze nkuwadde leba ti at least ko kutuuka eyo nayona obukadde 7 n'ekitundu kati awo mwattu nga tuvuddewo kyekibeera kiddako mu mulowooza ekibeera kiddako tujja okulowooza ku kyokusereka okifuna bulungi nnyo ku kyokusereka wano wenja okugambira nti mwattu tujja kuba nga twetaaga amabaati agasobola okusereka ennyumba gajja kubeera amabaati 64 gasobola okufikka gasobola obutamala Nega sobera amabati nkaga mwana bobo yakadde osobola okugenda mu roofings ne bapima ennyumba ino amanya kati mabati kagenda ko egati ne bwegati okwewala ogasalasala ennyo era biro byenkubulira bya nyumba eserekeddwa mamba ennyumba eserekeddwa ebati eryakategula sawa zineno ebati lisobola okubanga lyali nyanga lyayingira omusanvu ne kati kankubalire singa olisana ku mitwalo mukaga mu 12 sawa zino lyali nya nti osobola difuna ku bukadde 3 amabati 64 obukadde 3 mwemitwalo 96 mukanana amabati 64 emigongo izo kwebuza byebiki emigongo jejo wolabira wanene akasolya wano ne batawo omugongo ogugatali ne bati ne lineno Ushitekela, uja kubala emigongo 40 buli mugongo gwa mitwalo 10 n'ekitundu je mitwalo 6 obale vale. Owulira Nkuba webeeto nya amazza we gaita nigakuru kutokola ki okujja pieces 12 buli emu ya gumu kitundu je mitwalo 18 tujja kubala a face board obaba mbazita face board ezo zibeera wano maso kwe tuteeke engogo ezo face board Buli fesa bodi osobola jibala ya mitwalo musanvu n'ekitundu ennungi erabikira ddala obulungi okiwulira twetaaga peace 14 eza fesa bodi mugule fesa bodi ng'ekuyegedde soboda zirya kekakadde kamu mwemitwalo 5 wano njagattako payini oba payani oli gwe twaguze eri mwerabire kati ono ali eno mu byakusereka ojabala role mu mitwalo 3 n'ekitundu okiwulira ogateko expanded wires ojabala bondi 2 omanye nti ezo buli emu ya 3 gye mitwalo ndowooza ozibira meka gye mitwalo 3 waneno musanvu yes ndowooza gibeera nga musanvu era gundi kakaaga musanvu kaka yes kati ogateko ebisumaali okiwulira Ojabala kilo nya. Emisumali jetugula ja 1/2 inch. 1.5 inch. Uchitegera kilo nya. Zinusu kakaga ebiri nya. Rubber seals. Ndoza abamu de muzima. Rubber seals wewe buntu wewe globo. Nemuteka katiko. Uchitegera. Nito sumana ukuba munga guli direct katiko. Nyumbe jakutonya. Neo wada deko rubber seal. Buja kwalida. Paka 10. Mbuli emu ya mtuwa rugumu. Je mitwalo 10 then ogateko timba ushitekera waneno jabala tujabala olubao olwa 6x2 ezo wetaga piece
timba banange je miti ha ogwa 6 by 2 oja kugubalira nusu kanana jwa bulunyi nyo oja kugubalira nusu kanana kati wetaga embao meka eza 6 by 2 wetaga chinana je mtwalo nkaga mwena wanatweka twetaga yo 4 by chi by 2 chikumi ya tano nusu kakaga chitegera bulunyi nyo je mtwalo chienda 3 by 2 bibili ya tano hizo pieces kusereka nyumba ya mwamba tewa kubadida antino tuwetaga jine mitichu kuminoka wawe bage na sereka gundi chisawe nedda zezo ogo 3 by 2 zibe nkumi nya akukika kadekaramba netuda kumesumari inchi nya inchi tano inchi mukaga inchi satu za beye mu inchi nya tuwetaga kilo 15 inchi tano kilo 10 inchi mukaga tuwetaga kilo 8 inchi satu tuwetaga kilo 12 jona jona uje nkubalide jam 15 inchi nya ewa mje mtuwa msamu na chitundu inchi tano jemitwale 5 inchi mukaga jemitwale 4 inchi satu jemitwale mukaga katiko kilo 12 buli kilo ya nusu kakaga jemitwale 12 omuntu agenda kuserekee nyumba kisinzira ofunyali wa ofunyani ajja kusaba wakati wa milioni 2 okukawansobo kwambuka ndoza mchitegede ageno kusirekira ebyo nokukolera ebyo oburungi enyo dara kati baneno twinzo okubala toto wafi ngalimbuka de 10 yes toto ngalimbuka de 10 etwe unya munuga mamunango bukade 10 bwewe tagisa nokamba omusajja chicha yagala okunkola okifuda bulungi nyo kati baneno mukuteka kengogo ngatumazo okusereka bajja kusaba engogo 15 no kusuka mwobo kukawansi. Bulugogo ramtuale sanu na chitundu. Ngokumi na tano. Jemtuala tano mwe bili. Mwe kumi tano. Vale box. Satu. Busatu buguni. Vale box. Kamuka agumu chitundu. Tuloze ngama di vale box. Kwa kamu weka. Kamuka agumu chitundu. Jena. Na chitundu. Bakusebu brackets. Chenda. Mwewe takisa. Kamuka agumu satu. Jemitwalo abiri mumusanvu bukonekita 10 15 jemitwalo 5 then bustopa 10 abrikamuka 10 33 jemitwalo 3 universal angle binabana abasereka bajja bikunyonyola obitegeere tugoba budde mukaga abrikamuka gomu kitundu jemitwalo 9 news board kiremu ojajisanga ku mutwalo agumu then detergent wetaga size nene ze ebili ekitundu kati nage no kusibira engogo aso kusaye mitwala 3 tochachalanga bakusazibe mitwala 3 gendera ompola ompola omanye nti toto yao kuteka kongogo nebilala kakadekamu mwe mitwalo 3 mwena mwe 15 tuchali fenna oba twabuze mukaba mu oshitegeera kati otubera tumalirizawo tuina okuddako okuba pulasita pulasita tujja kwetaaga omusenyu ogwennyanja n'ogwa pulasita enye jolya ndi pulasita wano tuba tuwetaaga ennyanja ntono pulasita yaina okubeera omungi tujja kwetaaga emmotoka mukaga ezennyanja okupulasitinga nayo n'ennyumba n'emmotoka 12 ez'omusenyu ogwa pulasita mwaka 12 pulasita akadekamu mwe mitwalo ana mwena na gambe kuri ku 12 kisizira okuguze ennyanja mwaka mukaga je mitwalo 7 mwe 2 tulino okugula seminti bala obusawo 10 mwa 2 temukegereza seminti ate wano sinti gali emukasawo osoga mate why pulasita gali 5 nya we watu standard temusuke eri mukaga musamu bintu bijja bo mukana mwe kale busawo 12 obalenti no leba agenda okuba pulasita nokola buli kimujukira bi pulasita kuliko finishing
Omuntu watuke wale dinisa inokola u finishingi, watuka waneno kamoja iloteka u finishingi, wagendo luji finishi, katibu na wina bivadide wamu, leba wabukade mukaga, leba wabukade mukaga, katituda kukonkuriti, ochiulira, wansi, kuiwa konkuriti, nkokoto, tetufayo, oba, ogena sibata ino, oba ogena iwako kaniru, wabula tuliku nkokoto. Enkokoto mato ja kwetagayo obusawo bwa seminti 25 je mitwaro nsanvu ebei mwaji tegedde emitwaro ebiri mukanana tuja kwetaga ennyanja owulira ennyanja wano n'owobanga ijoka jotabuzza tekina buzimu naye tisikote kamu kale ka plasta katika nkobade ennyanja mato katano kumitwaro 12 je mitwaro nkaga. Yes, amainja bana trip sadu nagambe amainja trip emu ya mtwaro 10 na mukaga je mtwara na 8 obadne leba geno iwe kokoto na ukweto olere nyumba na akabaraza ne bilala ngoba mtwaro nkaga kale tupale ukatoto andoza kabukadde bubiri mu mtwaro 3 mwe 5 tuli bulungi tuchali bulungi tuchali bumu oba mwabuze muko kale. Nja kuongero batereza mwe munaba mubuze buze muko. Mchifuna bulungi nyo. Kati waneno, ze soso kubalida. Tubale ntine wamu zija kubeira obukadde roughly. Anambona mwe mtoro chinana, mwe satu mukanana. Enyumba eri standard. Kati muganda wange, mubye sikutere demu, urobude. Sikutere demu lanji. Sikutere demu. Flow wa nevi dala. Kati toto, sofaji yungu wali deko. Ya wakati anambo na mwe mtoto china na mwe satu mukana. Na kubanga, bilisi jabi kutela kwa renso nganze simanyi. Lanji chikachi kwa yagara. Oyagara sirikiwe wa mafuta wa mazi simanyi. Chova sija kati mkulachi. Mui ingira mwenyo flow wa. Simanyi oyagara tails. Ne tails zao kana. Oyagara tails chikachi. India, China, Kenya wa. Osegera, kati ya usimanyi. Tairo zo ya gara. Walua wa solo kwa gara. Naga zinyako isa guduwiru. Waraisi. Nyako isa India. Murunji. Nyako isa China. Kati chisi nzira. Bulibokso isa kusende zayo. Aho. Tuja bigira. Ulala. Anababi ya gara. Usoko kuhini boxing. Anisoka tumibada abala. Mkale. Gwawe nari yeyo. Wagara nyumbe ibirotobio. Nyumbe nunji. Ochifuna. Usobola. Okutuwala zino coach. Sinozi besi inga. Tozi besi inga. Kaya na namuntu. Kubazi chuka chuka. Leroba gamba semita likuwe bili kanana. Nisha na vila kuwe bili kasavu. Nisha na vila kuwesa. Katibe la umo monitoringa. Zinyakate kubu ulira. Omanye. Nti okuzime nyumbe ye nonji. Kwena wapoli kuchengo kola kakadeka muka. Umaka wakade kumi na ubini. Emia keji. Oso zime nyumba. Makuna le kucharonga yesinga ku. Kubukade wanambo no vana atano. Chisi nzira. Kubakate wangu na umusonyo nzo kufana kumitoro munana. Ya deno fetu jibukubaze mtuwalu kuminebi. Kali, biebebea soba dobabu ulida uko. Aiga mwa igemu, ayagalo biti ya kamungola, tandi kila uo kuzimba. Tichina buzibu, njagade ba igiriza. Mubireyo, ngomanyiti, toba na milioni 15, no yagalo zimba amaka, gabi senge binama runji. Ulida, na mabati, walu wabazimba chiwijimu, walu na wabazimba, na maliliza. Chifuna kate babati. Na kande bulidimu ya mitualo msamu mungu mbili. Yobamu kaga mungu mbili. Kati kuto jeyo. No gamba nange sika watu gabi bati ya sende weziti. Nkuwade kotis. Ne sende zore nyingira. Bwela zio sende zio nkuwali deobo ya gara zime nyo mbedi standard. Tizi suka chinene nyo. Zidi ya wakati. Mumpola ampola. Chifuna bulungi nyo. Kati manya. Boba wakola okolele dalobe miyake etano. Owe no owe meka okusobolo zime ni nyumba. Ngenda kuda. Nga mbalete di, enyumba, ya kote sentono, sente entono tono, ngatira yemu. Ojifuna, neenja kate soke mbalete leyo. Kale, ngowe na gama ati mbutufu, chinotu ina chituchizemu, otusome seza, tutegede, tugumye, bulijote batuba, oba bulijote batuba, uso commenting awansao, no gama ati, Mr. Segawa, nandi ya kate, na mbalire muko, kunyumba, eyebi senge bibili, enyumba, eyebi senge bisatu. Kwa wali chikacha nyumba choya gara, tutule wano kutebo ne timu yangi, tubale, indikati matiri yali kumeka, chino chidi kumeka, sindika comment, oba sindika message, ku
WhatsApp yangi ongambe nze njagala ombalire nyumba yebisenge umunana nyombalire kalina njagala ombalire kino oba kiryeri nja kubera ngambe kubalira burungi nyo nyini dala okitegera oba rumu emu oba biri oba satu oba nya zenja banga mbikubalira burungi nyo gwabyagala ngo gamba awashi sasa sagala mukuya nze kamusabe gwe ngira ku mini box yango ngambe tsegawa mbalira ke nyumba njaga nyumba ya bisenge bibiri njaga nyumba ya bisenge bisatu njaga nyumba ya bisenge bina bitano mukaga musamu munana njaga la mukumanya toya septic sente meka septic emalo sente meka okusereka obuseresi sente meka kotsezo njabanga nzikwalya bulungi nnyo nzikusindikire kusimu yo onabo zetaga Goye na wina ya galo zila waku chitimba, komenti nga wansi, ugambe, tuwalile kone yazi no, eiza kugwela meka, tani kidemu nyumba ya bisenge bisatu. Ugata kode ni inegu ndiyo bisenge bina, jentani kideku. Uso kubagwa ya gala zimba ya bibili, chimu, chisi nzira. Chona chobo ya gala, mkomenti nge mugambe, mwetote ne kalina, temungamba mapeira, ungambe itine chilo tuwalile ko, nja kubanga makoni ya vidi yendala, ne kotsezo. Muzirabe mubeko chemuyiga nawo abyagala ngo zyagala mbwangu gaisega babanange nze nzagala mbwangu nyo sidi kila message ku WhatsApp ngambe nze mbalire nyumba ya bisenge bwebiti hey nawe banga sinza ajizimbi naye no bera ngo manyi osogenda kubekeyo nenga ogambo banzi leo zino sente zinamala oba sidayo kati ngo lya omubanga ogambo banzi leo oba sidayo obanzi leo Nkubira ongame timbutufu mbalia kunyumba ya bisenge bisatu. Emarao sende meka. Ze nkubalile nyumba ya bisenge bisatu nkubule sende ze izo kumarao. Ngadezi kawa ansu wabukade butano. Murenji wabangadeza ambu kanyo waguru wabukade kusuka mbutano. Murenji. Chifuna umanye ntikatineta ago kube cheyo mkumeone milioni ana asatu abili obakumi. Nemi nino mnana zizi, chisi nzia chobo ya gara. Noko lango manchi choko lidida. Dhani okoma o, ne wakusawa chino, leta chino, leta chino. Mumako, weak says, matiti yonga mazao senezi wakula kuchie ngoroza kudayo. Ogeno kudayo kukula. Ngo okoma o, nyumba yu na yu na jivare kozimi ya kube jukubye, kumpi ya likutaka. Kale, kansu ubiranti mwena wagubi ya Uganda lifestyle, chino mufunye mwe choku higa. Mwige, mumanyeti mbutufu, bintu bino tubiwa obudde, ne tubiwa obudde olw'ensonga nga mubyeta agobimanya. Hii mubere nga mumanyi, techikweta gisagenda kusoma civil engineering, okumanya ebintu by'okuzimba. Atisiko bako na idea, ngosoka mu omuntu wakugamba, twetaaga kino. Omugamba, kino. Osano kuda mweno video yenyini. No gamba, hii unansabi matidi obwati. Ansabi kureini, ekola ki. Zisizimba kalina. Asagera. Zisimba kalina. Ansabye mikisa. Mikisa kayumba kamkengendo zimba. Ateke tagisa mikisa. Katyebe namena bera updated. Nja kuba mba updatinga, sharinga, likinga, commentinga, umone mugende maso. Zisegawa mulishi. Era bonabona bagala okusala omugejjo. Era namba 0 musamuzire mchenamukaga kaga munatano mubiri. Jobo itako ogusalide dalala.